Ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga ki National Drug Authority ekikutte omuvubuka Aaron Mwesigye, omutuuze we Namungoona mu muluka gw'e Kasubi ne bokisi z'eddagala lya gavumenti 25 erimu ku ddagala lyasangiddwa nalyo kuliko eriwoweza akawuka akaleeta mukenenya. Era olwaleero tubasazeeko ne tusanga zino bokisi nyingi eziwera 25 nga zirimu eddagala lya gavumenti. Mwesigye asangiddwa muzigo mwasula ku mayumba ga Katongole, era Abiyazu Lwamiri omwogezi w'ekitongole ky'NDA agamba waliwo abatemezzaako oluvannyuma lw'okumwekengera. Eddagala lyonna lyasangiddwa nalyo lya gavumenti nga n'erimu lyayitako ky'agamba nti bamuteebereza okuba nga abadde agenda kuddamu kulipakira alikyusa obulambe aliguza abantu ekiteeka obulamu bw'abannayuganda mu matigga. Tumiza mu nsonga eno nti eddagala lino erimu yalibba subira nti yalibba n'alitereka banga ddene erimu ne lyonooneka n'okwonooneka ekifiriza gavumenti sente nyingi. Ali mikono emikyamu lino eddagala gavumenti lyeggula emisolo gye tusasula libakozesa okugula eddagala erino okulaba nti liweebwayo abantu ku lwa bwereere. Naye bano bali kuŋŋaana ne batandika okulitambuza. Ono kigambwa nti eddagala lino abadde alijja mu malwaliro ag'enjawulo okuva mu bitundu ebitalimu omuli Mbarara ng'omulimu guno aguluddemu. No, ne tukonkona ekifo kye n'atugulira. Twagenze okukebera ekifo ekyo nga mulimu bokisi eddagala 25, eddagala nga livudde mu malwaliro ga gavumenti ag'enjawulo, kulina Mbarara, era nga tusuubira nti tutegezebwa nti omwami ono abadde akola ekintu kino okumala ebbanga ddene. Omukwate kati akumibwa ku poliisi e Kampala mukadde ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Basente abatwala ekitundu ky'e Namungoona Kasubi Mwesigye gy'asangiddwa bavumiridde ekikolwa kino, era ne basaba bannannyini mayumba okwanjula abapangisa baabwe. Ensobi yonna yonna eri ku balandiroodi, era tubagamba nnyo bulijjo nti abatuuze mbayite ku kitundu mubanjule, mbayite ku ero si mubanjule, naye tebasobola kumwanjula. Kyobola nti abantu bangi batwezizikamu abamenyi b'amateeka, oboolyawo mugiramu n'abatujju. Manyi nti mutuuze waabwe mulungi, kuba omutuuze omulungi tabba ddagala oba takukusa ddagala ddikweka wano. Fatuma Nagudi yakusakidde gwino okulabukedde TV.